no mumi ukawe mami isimo weda tulina eje wafe mumi obufuze katende okuva wali emalongo oyo wasonga nyo era wachuka chuka kiza kwanjulie vice chairman wa nupo egombololeno achali ko kubate banaloda omkuru wali oludoro omurwa gwe champiso omkuru selo ambaro msomesa wali oludoro leka kwanjulie sentebe wa nupo omuruka gwe kiteme omkuru semakura wali oludoro era tulina bakulembeze banji tulina coordinator wa Giovanni okuva esirobe wa butungulo oludoro oda tulina ye Giovanni eba atudewa tulina ne coordinator wa fenga ronkaro omutundu gweyo Bruno oweda tulina ye wali oludoro tulina coordinator wa okuva wali ekyusa sumba Somba yoza yetu orudimu na yengo vida tulina ye orudoro aba kulebeze banyi tulina sentebe weka huku sentebe weka huku alirudoro kwe wao na aba kulebeze barubo na kiza mungere inja uro sentebe kamuwa akaimbo wecha arochino mwami kakane aje atuanirize mkutu ungole kwa akaimba akanga sentebe rosu wano District wamune kugombolola bakulembeze banange abali wano ku mukolo gwa leero okuviira ddala kwerozi wano abaami basaabasajja ku mukolo guno abantu basaabasajja mwenna nsanyusa okubalaba oluggulu lwa leero kozi nga sinagenda nnyo wala nsaba ab'ekyalo kino ekyebamunanika muwanirize MP waffe omulundi omulala nga kabuzeemu neyanziza okunyanirizako MP MP ono tumwagala nnyo mu kiseera ekibaddewo kino eky'okutaatagana mu mukubo lino twasalawo tukozese ekkubo eriyita ku kingizi college erikukira ddala ku kifo kyaffe ekya garden emmanga wali bwe namwanjulira ensonga bwe yali azze wali okutongoza oba okuleetera aba CBS fans club obutebe namwanjulira n'amafulage baali batusabye okulima ekkubo eryo mwana watu teyadda mabega sede yazimpeerawo ezamafuta okulima naye mpozi ekyokusaalirwa tulakita yaffe we yali erima ekkubo eryo emmanga wali ewa difensi wange waliwo ejjinja eryali lyekwese wansi enkumbi neeyonoonekeraawo ekkubo eryo terinnaggwa bulungi era temugamba nti sente zaffe zaggwayo naye ngeera sentebe wetaano w'abannyonnyote wano kulima enguudo si muzannyo tulakita eyo tuyineemu naye buli kabanga buli omu aba agyetaaga kati emala okwonoonekera wano ne bangamba bokisi eyo yakubamu erinnyo nga yali yeetaaga kumpi emitwalo asatu ng'erina okuddayo ku disitulikiti bagitwale gye bazikanikira ate n'oluvannyuma ekomewekole ki emirimu gya disitulikiti naye tuba tugirina wano twagiyina mu bukyamu nga yalina okubaira kamira abekamira nga bategese kwekalakasa ku disitulikiti olw'okuba nti twata twagireta yali ekola mirimu gya Ssaabasajja awo naffe we twali tugiwambidde naye kati bwe yava mu galagi negende kamira okuva ekamira yakomawo ng'erina okukusa oluguudo lwa Ssaabasajja luli olugenda mu lubiri nga tulukyusa
na tumanyi na erawo tunajikuwa kilako umupila guayo none kila seka muri awe yavawe sawa kuminabi nijia nesenda kaa urugudo nisasanya nitake manga waliela kugade nilibali ba yewa batipa nedayo sawe mune chitundu edafi tulasu wakola chikuwela munteka tekeyo ulala neda ya evade kula kuteki niko na yele mulimu yafude yunga tegumaze kubeda na linda baga nye na ajivuga mkuru nseleko nga angambie kwa mara wali ya kujia wanukumalize kubo ya fede kubo ya yurachi ndi yesi bako kikubo dungi engeli sawa sajia jari munte kateke yukura akuranya waneuwe ya tenga fina chitwali tuwe tanira mubademu evi itingana nti yakola sovyo kuzive kubo na ye omkuru tasovya atene ichi lala yengkura akuranya jetu agale Bamunanika awonekwe tunayita we miaka kumi tewali poloti ze tujia kula akulanya kati yewa baso hodo kula akulanya chifecho kweba ze kweba za nafe tukwate kula akulanya yoyo kutuso hodo kula akulanya kula akulanile wamu mpozi elinyo kutake temarega elinyo kakande ronati ngawe banyambi desa ntewe we chalo chino ate la luachi njokera nyoku ya sawa sajanti yampa kwa ya sima mbele nga ndabilira ebyo bugagga bibiri mu maire chovola bebya taba sajja byogera ko nga bikira dala mu kinyusi a eramba kubiriza mu sekte yundi bantu bafe mu telezo busenze bwamwe nga mwe wandise lina nyini taka bwamu no kusasura busu kubere ntende mwali muli deyo kwa kubye kutaka lya saba sajja Uwele umulangira mtibu. Chiyari hiyo. Na ye, mterezo kusenze wa mtu. Chogule kubanga kutamulia wa mune kula kurana elie Bamunanika. Ngatufu deyo, kwa hali tuchayogira kuwe mpibi hatu kore deyo nga avarubili zonu. Nchimuli mune songe na raza zatu yamba, nga mkukula masepiji, masowani, mpiyo yunga ya bikora. Ebimu kwebyo era byakoze bwe butebe bwe mbagambye bwe yakwasa aba CBS wali wa mungu ne tenti aba CBS era buli ayagala nga alina omukolo osobola okukulumba aba CBS ne bakwazika mu tenti eyo mpozi nga Bamunanika nsaba abali wano olweggulo lwaleero mu lukiiko wano olwe Bamunanika nkubiriza nnyo obumu Be Bamunanika tubere nga twegatta okusobola okulaakulanya ekitundu kyaffe kye Bamunanika wamu n'essaza lyaffe okukola ki okutwalira wamu Katonda abadde atuyambye nti kumpi obukulembeze tubadde tukyabwegize naye bwe tunaabuvaamu ki kye tuliraga tobukulembeze obwo twabuyina obumu ge maanyi era agali awamu abaganda bagamba ge gakola ki kati mbakubiriza abavubuka abakyalina amaanyi amani mugase nyo mkula akulana ate mubere no mutima gwa Bamunanika buli kitukula atake Bamunanika togamba bugami nti za bike mipira laba bwe tubeera tusobola okubeera wamu okula akulanya ki ekitundu kyaffe n'abaana baffe muno mwe tubazaalidde mwe tukulidde mwe muli bakadde baffe kati tubeerenga tufaayo nnyo ku kitundu kyaffe eki Bamunanika bwe tufuluma eri ebweru wa Bamunanika tukolere twagala naye wano Bamunanika twala nti bwe wali bako tomibo banazaalabo beranga osobola okuba nti kwatira wamu okulaakulanya Bamunanika nsanyusa okulaba nti olukiiko luno lulimu nnyo abavubuka luusi enkiiko ze tubeeramu abavubuka babaawo baba bazze okuwulira ku bigambo ebiva mu MV okuba nti gyatukiikirira gyasaka ate naffe ne tumubuulira ebyaffe ebiri eno wansi nsuubirawo ekitundu kijja kukola ki kijja kugenda mu maaso lw'obudde olukiiko twalulaze nga saawa za wansi naye kati obudde bugenze nsaba n'ebigambo ebyo Ssaabasajja Kabaka awangaale tweyazanye ssentebe olw'ebigambo ebirungi bwe bityo abavubuka mumubulidde atyo nayiwa tumwongere engalo za ssentebe wafooyo atuwole bulungi buli kimu akibeeramu wakati wechiri tusoso watwa we wa tuyanza tuyanze gesentebe ate byonna byonna byotukolera ku
kubanga sente boyinzo kugamba nti akulembedde mu bavubuka abaye ebyemizannyo tabivangamu byekulaakulana so tukwagala nnyo mungeri enjawulo nga sinnaba kugenda ku programu eddako kanyanize abantu baffe bana ab'enjawulo abantu sinaba kugenda mu maaso nyala okwaniriza vice chairman w'eggombolola eno kansana bulya zubeda tweranze ge nyala okwaniriza kansala w'ekiteme webale nyo sebo okutuuka kansala ekibuuka geradi kalisimati likola sente ate mungeri enjawulo yatugatte engalo okwaniriza taata w'omubaka kuba tuli naye ku mukolo guno era mungeri enjawulo mukkirize twanirize omwami wa kabaka atwala omuluka gwe Ssekamuli omulongo waswa tuli naye oludde olwo ate era mukkirize twanirize mukadde waffe Ssettimba Godfrey okuva ekimwanyi eri taata tukwaniriza nnyo wali oludde olwo mukkirize yatwanirize omukyala Sara Nambi omukunzi waffe kuva ekimwanyi eyo wali oludda luno mungeri enjawulo twagala okwaniriza omukulu Lutaaya okuva ekamera sebo webale nnyo webalire ddala kati mungeri enjawulo twagala tubategeeza abazze tugula omukolo tusobola omubaka asobola okwogera emirundi ebiri oba esatu kubaga ogule bw'ayogera okusooka tulowooza nti biwedde mugenda kumutuma byemwagala abakolere ng'amaze okwogera era ajja kuddamu ebimu ku bibuuzo byammwe nga mumaze okubuuza kati waali jaropa oluyimba luleete kasala Nalugo yagenda omutuyitira lindako kasala olindako ojja kujja ku ludda olulo.